Ebadde nnaku na mazige ncha ya lero, bawanyondo ba koti nga bali wamu ne polisi, babake doko na mayumba g'abatuuze agasoba mu bitaano. Polisi ekedde go batuuze mu nyumba zaabwe era olumaze bawanyondo ne batandika okuzikoona. Mutabani wa Museveni yazimba ekizimbe kiri kyolaba kiri ekya bbulu n'ateekako bbulooka gwe bayita kikyonjo kati be bakedde wano okutumenya. Banange kiri wano poliisi ekuma omubbi wattaka kikyonjo fe tuludde ekiseera nga tubonaabona tugenda bbulu wamu naye tebatufaako gavumenti esitulina. Pedient Museveni agenda agaba sente naye singa ettaka yali agalanaze n'atuwa sente naye tugoba bwetu. Tukede kumacha, tugenze kukola, tugenze kuli ya mayumba gafe baga menya, tuwaina gubasa sude. Nyumba 15 zona zona zizo bazi menye menye. Nane wade wijonga no kukira kukimi. Nekula waza tunabatia uwa msajaba unsi tude, bamulesa chichoyo kwa mtu lete langa kwa wanu. Na wajama nene mwanele ya chichoyo, chichoyo yaani atari muzimu. Obwenda bino bigenda maaso ng'ekitundu kyonna kyebulunguluddwa abasirikale era nga bwe waba wakola obuvuyo amasasi n'omuka ogubalagala nga bye bimwanukula. Abatuuze bagira bagezaako ttaasa ebintu byabwe kyokka ng'ebisinga byonooneddwa era balabiddwako nga bagezaako okuggyamu ebisigadde wakati mu nnaku. Abantu abasukka 5 olunaku lwaleero bwe bafuuse emmomboze oluvannyuma lw'omugagga oguletaho okutudde ebibanja byabwe era n'akoonako ennyumba zonna nga tayagalako muntu yenna. Ekyebuuzibwa omuntu ng'ono alina kuddukira w'ani? Ye kikyonkyo agambibwa okuba nannyini ttaka aganye okubaako ne kyayogera. Ezra Ssebuliba, NBS Amasengejje.